Amazima, wano kuzula Amazima Express. Mbela umaru kakande the unbogable guy, the guy that you have wanted, but okulaba nga tutanya insonga bara bara kabisa. So, nyongela bawa, but no, beba zanto mbadi bago mikiriza. Almost 1 week, 1 week inga to upload inga. Tukwa demu sangu bafe, UCC ya Gazawo, chano ya fe, mulaba ne gundi, ne clip we mwe ya mulamo ya liya gweda lige na teka yo, baji jayo. Bagambaze promoting a dogo musimanyi lwaki abantu bemba nkutte abantu abakoze omusango sibatwala ku polisi naye nga these people bagenda ku polisi ne balemesebwa these people musango gibadde ku polisi ebbanga lyonna so echo polisi nechikola naye otherwise nze newe mukola mutya newe mukola mutya nja sigala nga nwaniza eddembe ly'abantu bambuza omusawo gwe nkozesa nabatwalira temuyina kye mwamukola so umusawo mwamulaba temuyina kye mwakola so nze ne bwe munateekako misango ki ne munateekako seki sigenda kola ne munagulirira ne simanyi ba bloggers ata by the bloggers mwabali eyo simanyi lwaki mwagala nyozanyira mu bulamu bw'omuntu nze ne bwe munavuma baba kuwayo mutwalo novuma nokola biki which is very okay because bwe bakuwa mutwalo oba maze ekizibu kyo naye nga jukira nti no ayinza okuba sister ogwe baliddeko sente ayinza okubeera nga mama wo ayinza okubeera nga gwe mwenyini gwe bagenda okulyaza amanya so nze sijja manyi nti no mwina sente abantu benwanyisa nayingira mu kintu kino nga nkimanyi kino nakiyingira era buli lunaku ngamba producer nti tasokola Derek nti no nze mbala lwenkeza nga nkoko ya mutamivu so nkimanyi nti no mwina sente musobola okugulirira ba bloggers manyi mwina sente musobola okuntekaka emisango gyonna manyi mwina ki naye for me I will stand on the truth. Njasigalanga nwanira abantu abali azamanyizidwa. Njasigalanga nwanira abantu abalogedwa. Njasigala because manyi abana abali ebweru obuzibu babayimu. Manyi omuntu ali wano mu Uganda atoba nagula akataka ke gwe no very good because olina sente no kabba. Manyi gwe kiruma ng'okutte n'ologa omuntu. Atakuyinako musango n'omusiranya n'omutwalako ebibye nkimanyi and still manyi video eno mujja gifuna manyi mujja kunnoonya manyi you will arrest me but I will still stand on my feet so bwe kityo bwe kibadde ba bloggers mmwe sibayinako buzibu because bo bakasita bakuwa omutwalo omulimu gwo gwako kukolamya ne mukola kino ne manyi mujja kuntekako nnyo emisango mmenyi ndowooza gusigadde gwakuntekako ndowooza gwa treason na rape gwokka because mumwogedde mugambanze nwanyisa abantu nkola biki promoting eddago online I'm not going to care about that. Nainze nja sigala nga nwanirira. Simanyi bannayuganda lwaki musagira nnyo mu bulamu bw'abantu. Simanyi naddala ba bloggers, please. Moze radio wano, I'm sorry to talk about this. Bwe yali mulwadde ku kitanda, mwagamba simanyi akola katemba, akola biki. Simanyi ali ku video ya chuma, yali akagikola ne spice. Paka omusajja lwe yatuuka n'afa. Nga tusagira mu bulamu bwe nga tugamba akola katemba. Omugenzi Ivan Ssemwanga bwe yafa mwagamba simanyi government ya South Africa mubanja simanyi si ya food day simanyi baziyisemu mulala simanyi Brian White paka omusajja ole bamuzika so tuleme kutwala nsonga z'abantu people bemulaba ku online abantu bemulaba ku YouTube they are facing problems gwe bobo oli munnamukisanga top facing akako problem eno webaze mukama Katonda bw'obanga muzadde w'oba muntu otagi facing ako webaze Katonda nemuleme kudalira abantu bayita mu buzibu I'm telling you because people are facing problems. Otherwise, munasonywa badde mukambwe because badde nino bavure chigena maso because you have to know. You have to know nti police mufacho okunwanisa do your job. Chane tusetu omuntu mu office ya prime minister. Just a chano jena katandikawo juzi. Chechi lwachi muntu usapaka mu office ya prime minister. Otherwise, gamba gambye ndi umaru kakanda the unbogable guy, the guy that your mama warned you about. Ndine mutesokola Derek producer ngegwe tukwa kutana ye barabara kabisa lwa lero. Ndi mu environment. Nga wenze nwani lavanti environment. Say, you know, ondo zo sabolo ukula ma wendi. You know, chino chenjo gira ko. Nchi omuntu watu kilo kubera in this state. Omuntu watu kilo kubera mchifo VHT. Omuno, na Uganda tuino kwati wako chisa. Tuino bera cho. Mchala. Aze nkubira amasimu natuka n'okutuma LOC okujja jendi nali ngaanye naye natuma ku LOC so ninogendayo omuntu gwe tugenda osisinkana because nze nali mulabiko mufani namukisa mwamulabako ku TV zezenjawulo mwamulabako nga bamulaga ku TV so tugenda kutambula tulabe ensonga tova ku program zera mazima ndi umaruka kande abakabya agenda obajjamu kyonna kyonna otherwise ntuge katambule fenna tubuuka emyala wano ndowooza mulaba siteeti gye tutambulira mumwe abadde eyo ne mulya sente z'abantu ne abadde eyo ne mulwanyisa umaru n'abadde eyo ne mugamba nti no umaru kyakola kibi okulwanyisa abantu abaloga bannaabwe embeera eno gye mulina okulwanyisa not umaru n'aba bloggers this is what you should be talking about
Foto down and Mutanko called it a woman. And then Mutanko Mukurama Yama, Mutanko Blacka made in the moon, and some of you take a home at the Mirama. This is Embera, Jenin the Okuan Samaya. The Navagan, the city Munavia Fuzi, in Chidam. Police here, Uganda, the city Munavia Fuzi, seeing a woman on Zakalu. City Munavia Fuzi, I have never been in politics. Nayendi Muntu, Alumirivo Muntu. Oh, Muntu Ajana Ropa, the moon, the Mulemerewa. Omuntu akozama teka gonna nemulemererwa. That is the person I'm going to fight for. Abana bali bweru babona abona. Abantu bali wanu mu Uganda babona abona. People are everywhere that are suffering. So I'm not going to accept that for pakanga for the so. I'm sorry. Kambwa do balero. Alaza. Okay, katapo mu chala jali. Hodi. Mami. Tetuze. Nuzo natutulira ko gwa tutulira ko. Tulidako wano tutulidaka. Okay. Omulabi wa program ya Fezula mazima olwe mbera jensanze mchifo chino ndoze mbero jiraba. Ina mbera tesa nyusa. Mbera tesa nyusa. And this is the place choyuno kumanya ndoze mbera mchiraba. Bwe mfayo na njogera kubino munteka ke misango. Munteka kochiso. Katukireno mchara. Tulabe chichagamba. Oh, mangenda tulidako wano. Ah, mami, ndakusaba mukwano tosoka kala. You know, abantu bazula amazima. This is what I talk about. Benkaba nga mugamba lwaki nkaba, but I feel the pain. I just wish you people musobolo okujja underground. Musobolo okujja ne mulaba abantu kye bayitamu. I just wish para government mujja ne mulaba what is underground. Nga temunalowooza kusiba umalu, nga temunasobooza kutoka ku umalu misango, nga temunalowooza ku blackmailing umalu nga mukozesa bloggers bamwe. This is what you should think about. So, mami, uzibu ki mukwano? Njagala tukakkane amannya soko mboza amannya go. Nakawunde edisa. Mami wankubirako n'ogamba ne chairman na judge ndi. Uzibu ki sweetheart? Nti sirize nina bunyize. Omusajja wange yafa nandekera akaana yafa omwanga akaana ka myaka esatu emba nabona n'akaana nga ndi wano njoza obugoye nga manyi tegananzikwa kaana kange ne kakula ne wafuna omuzira kisa n'akayigiriza okubajja. Kati mama kati omwana umana kwa higo kubajia. Kubajia. Ya malamu mwaka angafumu. Na afuna mune ya mkwata kumukono. Angamba mami. Kagende kata. Angamba neda. Tuwele wano kati ogenda ni ananda bidida. Nga jala genda kata kubacheyo. Kata kubacheyo. Tusobolo kufuna anzi mbile. Nange mbele kwa bulu unji. Nange na agenda. Ni mugamba. Mkazi ya tegede. Mamba ye. Na mugambi ya kiliza. Wiki emunandetera omukazi. Mukazi nangamba mama leka Mike agende. Namugamba nawe osazeewo nti ye kagende. Kagenda anange yamala emyaka etaano. Nenga mpeerezanga ku buyambi. Sirina simu. Yaweerezanga muka mwana. Kamwana nandetera wano. Oluvannyuma namumpa nenjogera nangamba mami tuzimba. Kwanza ye muntwale yoko. Nangamba tujja kutwalayo nga tuyingira. Nesirika. Waitawe wiki emyaka ng'ebiri. Kasiki awuliza mwana wange. Bwe ngamba muka mwana, muno muwuliza. Nga ngamba, simuwuliza. Nembeera wano, nali ndi wano wenyini ku lubalaza awo. Olinajja. Nangamba, mama Mike. Wangi. Twala byamawulire. Nga mutabani wagudde eddalu. Nga bagalaga ku TV. Agudde eddalu. Ekyo kye nagambye ndowooza mmwe aba recalling a story n'omuwala bakumawulire aga TV. Simanyi oba TV zinakkiriza okumpa footage. Bana ba ntamu balaga. Because omuntu gwe njogerako bamulaga ku TV. TV nezimukuba. Okitegeera. So kati n'olwaleero kandabe. Ngo kye mugenda okwogera. Because this story mukimanyi, mumanyi omuntu gwe bakuba ku TV. Mumanyi. Bwe nfayo nembirwanira you people
Okuchiku kati yakaka na muko kati wanga tsiki amusiba miguwa na yali awo zoro zoro nze mulabirira nze mulisa na yena kwenyise kakati nawe sija chikumi mami tugenda mpola mpola omwana ono ngate tulina tusa na kulaba ngadda emyaka ebiri eno gye yamala nga tomuuliza Nkolega nayo ne muko omwana yaliete wamubuzanga ko bawuliriza kubawe bayogera batya njagala nnyo okumanya because ye yakuletera na information be namubuza ko yanga manze sikyamuuliza sagana kumanya bibiyo we natusa wano omwana era ne muyita ne mugamba jangola bebawo era teyajja we nadamu munga nsabi simu njisaba kubali ne mukubira yanga manze byo tebinkwatako muko omwana Gwo manyi n'omwana wo n'okuva olwo we nakoma togeza waliogezezaako okugendayo oba nze yali tanantwalayo baali tebanantwalayo oba baŋŋamba banaamala ennyumba nga ne mukatabani wange akomyewo tuyingira ennyumba nze teyantwalayo okugyako nga ngenze mbuuliriza ne bandaga ennyumba weekola ki weeri naye nga nze mwennyini siina na budde bwe bubuuliriza kuba omwana yanneegaana kakati munansonya some of these stories to making ogenda so emotional mukwano mami njagala okakkane tugene mpola mpola omwana ono muko omwana Enyumba wali ofuddeyo ko kunonya wali nga bogambye ebo mali okunonya jali kicha yogera kubawe njagala nnyo okumanyawo nko omwana jali enyumba yagiwa sitamu omukasajja era bwe ngendayo munju ya mutabani wange nyumba ya mutabani wange bwe ngendayo bamvuma ebyo bisirusiru byonna byonna ne bawe ngate sina chakula Kuba nebyogera ku nyumba sibirina mwana ange yagwedda lutategeera. Batu wa kwegamba n'empapula tezirina. Yona sirina. Sirina. N'empapula sirina. Mwana ange yayononeka yononeka talina kyategeera. Kati mu nju ya mutabani wo. Yandibadde muko omwana. Mwe yawasiza omusajja omulala. Mwe yawasiza omusajja omulala. Ensonga zino wali ogezezaako bukyanga because kati baziraga ku TV. Abantu ne baziraba abaana abantu wagezezaako zitwalako mu mateeka zitwalako mu byamateeka naye nga sirina bibandaga ki ekikakafu ekiraga epapula sirina singa nali nina ebipapula ebyogerako nalibadde ntambuza omusango naye n'epapula sizirina mutabani wange ne bwamugamba talina byategeera Kakati mama osula muno mu nyumba muno ne mutabani wange. Wewano wetu sula ne mutabani wange. Era n'obumere bubwo muyuni yuli wetu simasima. Muyuni yuli ogwo. Wetu genda tusimasima muzira kisa olumu lwayambye. Na tusulayo ka tusulayo. Naye ng'obwo buyuni yuli ogwo. Wetu genda tusima. Ne tulya ne mutabani wange. Omwana ono wali ogezezaako okumutambulirako. Umali. Natambula teri kyesituuse mubasawo natambula muba pasta yona yona omwana kwe kumulabako ng'atunulatunulako bwetu naye luli twali tusiba miguwa naye okuva le natambulako muba pasta wa kati ali awo abeera awo nga zolozolo bwatyo bwazolozolo njagala nnyo okumanya kati ebifa ku muko omwana ono gye bali ne bbaawe
njagala nnyo okumanya bwogenda yo because njagala nnyo okumanya bwogenda yo mirundi emeka biche bibeerawo mukomwana emirundi n'emirundi mukomwana anvuma bamanyi n'okunzigira ye emigo ne bawe ne bangamba kikino ekikazi ekisirusirwa ekigwagwa omwana anvuma ebigambo bingi ebinene nenvaayo ng'akaba amazika nenzira wano nga ndaba omwana wa kagamba muri gwolaba nga wakiri yanditutte ebintu wakiri yanditutte ebintu byonna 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 ebintu bikolwa mulamu nandekera omwana wange era mukisa guba mukisa twandizeemu ne tukola ebirala kubeera yao yandibadde ayina amaanyi sandisigadde nganza atayina maanyi fazaali nze yandisenze omwana wange n'asigalawo Wali wazula mazima, I think. Kino kyensiba mbagamba. N'okola omwana w'omuntu bw'oti. Gwe teeberezaamu singa abadde muganda wo. Kale singa abadde wa kikaakyo. Bwe nvaayo ne nkola ku nsonga bwe ziti, nga Uganda Police muvaayo, nga Uganda Government muvaayo, babuloga muvaayo, mugamba omwana akola bubi. Because abantu abakola bino balina ssente. Abantu ze bendilwanira baba no banaku tebalina sente ate abantu benwanyisa muyina sente mukoze buli kyonna okulemesa umaru but look at this woman here tunulira omukazi ono amaziga gakaaba mbuulira gwe ne bwoba baddo heartless otya bwoba tosobola kaaba maziga g'omwana okay mami mutabani wobwe omuyita asobola mayita baali mayiko Maiko! Tulao! Maiko! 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 Kachi! But what should I say here? To know the family, no. What do you expect me to say? Omana woman, to ya gende kata. Nakira kumacha ogenda okube chini. Imagine nakira kumacha ogenda okube chini. Gweno mkola poti. Mami, buyambi kibu ambi ya gade kibu. Buyambi kibu ya gade mpe. Uwanga mwino mtu ya naso bolo kuhunyo mwana wange. Kambungi. Uwanga tali hiyo. Upa buyambi uso bolo kufuna wakayumba. Uwa mkuni da. Mkufuna wakalimurimu. Mkuleko bantu nda unyanya, bantu nda uchi. Nsobola okubeezaawo omwana wange bwe biba biganyi. Omwana ono alinayo okwaba ekika. Omusajja w'omu kibuga nze ne kitandagangako waabwe kuba twali tetulina bagendayo. Yakulekera abaana yakusolera bakumanyi. Omwana omwoyo yekka wenyina. Gwazaala mu bulamu. Muzadde gwe nazaala mu bulamu bwabwe. Omu bw'atyo. Bano musajja nze saawirako nti yazaala kebbali. Muye yekka yekka mu bulamu. Maiko yali azaddeyoko omwana? Yali tazaala omukazi. Simulabangako. Wabula ndowooza omukazi omusajja gw'alina alabika yazaala. Yazaalira mu nju omwana. Mu nju ya mutabani. Maiko okusituka ogenda e kata. Yayinayoko obulwadde obulala bwali mutawaanyi. Omwana wange talwalangako. Yadde akatini ennyo. Talwalangako yadde yagenda mulamu. Nnyo. God.
nze ebyo kogera bimbuze ebyo kogera bimbuze I feel like crying ne mwana na kaba bye ne bwandi badde muntu nga tulina mutima no sanga family eno ngeri bwetu tell me if you wouldn't cry tell me if you wouldn't get heartbroken naye mbasuubiza gw'omulabe wansula amazima I'm going to work on this boy ngenda kulaba nga at least tukola kyetusobola okulaba mami tujja genda yoko mukamwana for the sake tulabe mukamwana kyayogera bw'anaaba akkiriza it's okay naye nga kati saawa zino tetulina kyetusobola kulwanira Michael nga Michael ali bwati because buli kimu kyonna ekyali kikwata ku mpapula ekikwata ku mulibu ekikwata ku iduze it's Michael that knows so kati tulina kulaba nga bulamu bwa Michael you know mweyogeza nnyo you saw him on the news kati nono muddemu mwogere mwamulaba ku mawulire TV za mulaga nkuba kyeyagudde eddalu ku kisaawe ntebe so he's there He's there. Umwana w'omuntu n'omukola ebyo. Imagine n'omukola ebyo. Now look at this. Umwana w'omuntu n'omukola ekyo. Okitegera. So, mami, njagala tuddemu ombuulireko. Michael, ng'ovuddeko ku muko omwana gwe tusuubiriza. Ayinza okuba ng'ayinayo okw'oba abalabe, oba abantu bonna. Omwana nga yali talina mulabe kuba okumanya nga yali talina mulabe singa yalina omulabe n'akakalimu ke yali akolamu wano tebandisobodde kumutwala kumukozesa nze siwulirangako musango ku mwana wange siwulirangako mwana wange nti yafiye siwulirangako mwana wange nga bamwogerako era n'obwo obusente obusinga obungi mikwano gye gyabukwatanga nga tutambula nga zebusonga buli wamu omwana ono bw'ogenda entebe ku kisaawe musanga nga bamusibye emigo abantu bakugamba ki bakugamba ennyonyi yamuleeta bulesi ne mukasukaawo ino ntakala nnyo okumala taata wange ku ekyo ekyokuleeta okukasuka ku biseera ebbanga lye nalimu n'embeera gye nalimu nga siyamanya sisobola na kubuuza nti ani yamuleesa nga nali sirina mwasirizi tebanfaako era nakwata bukwasi mwe yantwala muzira kisa yantwala nali simanyi nate nakwata bukwasi byange nenteeka mu mmotoka nendeeta wano awo sirina era sibuuzanga nakaani yamuleeta ani yakola atya nze nasanga busanzi awo nga basirye emiguwa Michael mu kugenda ebwere yakozesa kampuni yakozesa muntu yamutwala oba natowakimanya ekyo ebyo saabimanya nawulira kimu maama ngenda kata saamanya yamutwala saamanya yakola ati oba muntu oba kampuni era nze saabibuuliriza ogenda kata bwe nagaana omwana n'agaana n'agenda ekyandaganga mukazi embeera gye yatandika okumpisaamu n'okwegaana ebintu bya bba kwe namanyiranga ne bwe ŋŋenda wantu wonawona bagamba mukazi yeyakikola buli bwe ŋŋenda wona bagamba mukazi yeyakikola ate nga n'embeera gye yeeyisaamu yeeyo eraga bulazi kuba muno okugamba munanga ebbaawo wuntobintu noŋŋamba naawe saagala kumanya n'oddira ennyumba y'omwana wange akyala omulamu n'owasa n'ozaala n'okusaala Okay. Kati mami, Mike mbera jangu musimu. Obujjanjabi. Like omubeesa wote. Sirina kati namuvaako kuba ne sente sirina. Kati kumbera eno akadagala n'akajja wanga sirina sente. Wakyaliwo munsi ekyoko. Nze namulegera obulegezi nfunako okulya. Namuwangeka. Bwe kibula nga tusulirawo nga tusula wano mupangisawo oba bakuwaawo muzira kisa yeyampaawo nsulewo ewe tetwali tupangisa nga batugobye muzira kisa natugobye natubwa akayumba kano
kako kona na amazi gayiri nkuba weto nya kona kwa jula. Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Ah, mkama katonda. Where should I start from? Tulonje kogo chili, just look at the place. Katikino na yeguza mkama katonda, mtani kila wata. Bukumori kueli, mboja sente zombu, mbosuro mbote kani, mbosuro mbote kani. Just a woman who comes from nowhere. Not just because of your girl, your gaga. Carry your to your gaga. But why? Why you do that, your gaga? To Osirani Zomana Womutu. Why are you so heartless? When you can muyomba or you are promoting a dagala kuku online, or mutunga bwatu bo tamu deserve to be a letter. Ovo yagala chi, ovo yagala chi. Mami, tugenda kusukufuwa kulaba nga. Baiko tumutori. Aniamu naza kati. Ye, asobola kwe naza, asobola. Tasobola. Tasobola. Ne mumpara zigenda. Agena ne mumpara. Tasobola. Nse munaza. Kata kati mkula bawa babiri. Ani ya andi munazi. Ya sigala muka jija star. Tegera mtege zimbu ye maiko. Mwumuita maiko jangu. Mwumutela wemele. Ndaria. Nye kwa malo kulia na kuta na dago na bangari wali nukujila boti ngepala zono nyemu. Oh God, oh God. Sina bingili ya kuogira. Tuge ndagbe zako. Mami, tuge na tukini maiko. Nenda kole chisobo kacho mina. Nda venga maiko Adam Sensezi. Tuge ndagenda ko ewa mkomwa na. For the case, tugenda genda mkomana tulabe mbera. Manaba kiliza, it's fine. Manaba ganye, sija mukayanya. Sija mukayanya. Mwe abangamba simanya abantu mbalekenga, simanyi mbu Uganda police, simanyi mbu mbatwale. Kakati mbulira, suspect mbu mkwate suspect mkazi mutwale mbunari, afana na mwati. Like this mbu mkwate suspect mutwale. Kakati onoga o suspect mbo simanyi otwale suspect mbo Uganda police yagala ba suspect mbo simanyi ndekera okubonya abantu omukazi ngakola bino mwana wo muntu omwana omuntu ngatani kofana na bwati. I'm not going to do that. Tugenda genda yo omukwa mwana tulabe naye nga Michael tugenda mu treatment mbali tugenda gezako okujanjala Michael tulabe ne bankuba cheyo kino nkiddamu mwetambulire ko siba mbagamba bulijjo okwetambulira ko oba tovudde mu ddiini yo okwetambulira ko oba toloze naye abantu abali eno babalowoleza bubi bakazi bamwe baba bamwe ba boyfriend bamwe mikwano gyamwe bamama bamwe batata bamwe nemnganda zamwe temulowoza nti bonna babalowoleza bulungi sigamba nti bonna babi. Naye abasinga obungi abali eno ffe tetubalowoleza bulungi. We don't want. That's why abanwanyisa bangi. Ababalo abuli olorire nyenyo genda ababalowoza okulya ssente zo bangi. Ababalowoza okutwala ebyobugagga byo bangi. Ababalowoza okusiranya bangi. Abalowoza ebyokutwala ebyobugagga byo bangi. Naawe ali kuno ne bwobanga toli nkuba kyeyo ng'oli wano. Please, please, please. Kino kiddamu. Aba mumu manyo kungaba, fetuliba anaba Yesu. Nange ni musilamu, elani mwaba mumu, sima ni fetuliba silamu. You will see. Zinaba gamba sikole, chukwata gana kudogo, I don't promote. Sagala mtu aluga mune, sagala mtu asiranya mune, sagala mtu ayaza mage mage. So, program, zula amazima. I'm so emotional. Tube ndagenda UCC, binobia mwe. Uganda police bya mwe mwe bloggers abali yawo abafuna omutwalo ne mwoga bino bya mwe ngabwe mulanyisa omaru ngabwe mulanyisa kakambi nene mbeera naye mukalo budde jirwanisa koga zula mazima tujja genda owa mukomwana tulabe kyali umaru kakambi tulabe nenga Michael yetugenda gezaako nnyo
Tulabe chichiche tusobola okola because we tubate tumukoledde, we tubate tumuzizza ngulu. Omukazi tujja kuba tetulina evidence yonna eraga ntino. Kati Mike yasobola tubuulira buli kimu kyonna. Yensonga lwaki omukazi yamusiraanye. Era lw'ensonga baana b'abaana bangi bagudde eddalu, abaana bangi abafunye obuzibu, abaana bangi abafiiridde ku byeyo, abantu bangi bafudde wano obubenje, abantu bangi bafudde olw'ettaka lyabwe, olw'essente zaabwe, olw'obugagga byabwe. Nga bafiira bwereere, nga bafiira bwereere mazima ddala. I'm not going to accept that. Sigaza kimu akiri munankuba amasasi, akiri munankola ekintu kyonna naye nga kino sigenda kukikkiriza. Ono, zuula amazima. Respect nkyasokola ddere. Bwechigana naye azingawe nabagambye okinongeza ko bugeza because already tuchimanyi to Michael mulwadde so simanyo mchala chara yogera but I have to okulisenenga on her own site imanyo bwechikola mwakakande program zula amazima bwechikola bulijjo yeah ngenda konkona ndabe omchalo no obajali this is the place I think chairman wakulagini de this is the place manyi to chere mami akyayo because basiba na mtofayo. Yali. Bane tacho saba. Oli muchi. Nyankole. Oli munyankole. Muchalo yo mulichoti. Kugambye yali nazaala. Yali nazaala. Olwagire byange ne kutama. Tusobola okuyingira ku munju oba udachabira ku munju. Omulabi wa Zula mazima. Okubeera nti no ensonga eno a bit complicated saagala tugihandolingire wanabweru okubeera nti no tukosinga commotion because chairman agambye tayagala commotion mu kitundu kye so I will enter in tulabe aba tusobola okugonjolera ensonga zino mu nnyumba so tuyingire. Kakati mukwa njagala kutandika mpolampola mpola nyabo mutabani w'omukyalo oyo mumanyi omumanyi mumanyi ayina kyabanja ku kifo kino nedda se okakasa talina kyabanja talina kyabanja se okakasa ese talina sente zonna ze yakuweerezaako ku bwebweru okakasa? Yes. Omusajja okugenda ebweru talina sente zeyali akuwaddeko? Tampangako wadde n'ekikumi. Sente zeyakuwa nga n'oweerezaako mu mami?
Zalise. Okakasa. Ene nchisi ya msajia. Bwana walita kweza na kwe chukumi. Mwatege lati na yagia good day. Edalu wa kwele wa kwe chukumi. Kwele gala kumanya. Sagara kumanya ne mkanda nebo. Omuta yali agudde eddalu nga muntu bawo yali bawo tosobola kwatibwa ku nsonyi. Kugambye saagala kumanya ye yali akuleese. Omusajja gwe wasiza wanali. Wanatoa. Mami! Ata. Ata, chichi wale wange, nagama atia! Sama nchivale, saa. Nagama saa gala mankuwa ni wange, saa gala katika chichi anyu. Muzei, tojia kwe kalakasi zao, no tojia kwe tawa ni waraji woto, tojia kwe kalakasi. Tojia kwe ya waraji, wale wange, sila. Muzei. Wale wange. Bosa. Wale wange, jama matenda mnyumba ya subi. Ojuli na sebo. Watekeleza kwenye ya kujawana. Watekeleza kwenye ya kujawana. Muzei. Watekeleza kwa. Muzei. Wabena kwenye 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 kanga kanga. Bali tu kanga kanga da. Bali tu kanga kanga da. Tawari choso wala kumko la muzei. Omkazo ya mumani. Zei yoku manyaba. Yoku manyaba za kucharu. Muzei. Omkazo ya mumani. Nga mumani ya wakuchi. Kamumani. Nga mumani ya wakuchi. Wale wanga nga mumani la. Enjwe nukua jizima. Oruza kuseka, orikaka tuliku mtuwe. Enjwe nukua jizima. Orikaka tuliku mtuwe. Mzei, ewewe nabiyo nabiyo yongira, tuwavi ulida ulida nata. Tuwavi ulida ulida. Oyaka nandakane sayo. Oyaka lachi. Nze tojia kuhunka anga. Tojia kuhunka anga. Nze kubulide. Nze ndani ya beka la kasa mzei. Kakugande chidamo chino chino. Nze ndani ya beka la kasa. Te wali chonja kula. Enyumba. Wali chonja kula. Yange boya ni mama waba anuyo. Boya, chikamo boya chimanyi. Nengo toko wa kimanso nukwanga wa wasibwa mukazi. Noe kalakasi za ganda nini nyume liye. Embaga ya liu dawa. Embaga ya liwa sebu. Embaga ya liwa. Embaga ya liwa. Embaga ya liwa. Kwa hivyo ya kuwela nga kwa bestima ni kumanya ni embaga jiri. Goli na mulagu. Sebo. Kwa hivyo kumye na kama na banga le kuwede. Oye ya banga le kuwede. Kwa hivyo kwa kuwede. Mwenyego toko wa kimanso. Kwa hivyo kana na kule kana uvareke. Nagawe banga ndio kwa toa chila gamu. Baleke bagende. Sikia kubaleka. Ndaka kumaya bani. Uleta. Wakala kufuira watu de. Dabarabarabarabara. Sebo, tajia kufuma mkazi mkulu. Mkazi. Ugo wanibado wasa. Kwa kumiaka jo. Ugo wanibado wasa. Hatena mfasa hati. Ule na awa chaita wa. Kwa kati kumiaka. Kwa kumiaka wasa mkwale wa. E kumja kadegiria msera. Wata mkubuze. Zenga nakane sikiza haka. Nangena mkwira noyo mamutuwa ya wa. Batisha kumkone na ngena kwa na uloruka ide. Mama na wayo nunu. Ocha na wakwari za tata. Luwati ona wakwari za. Muzei. Muzei. Kukuli na kwa. Muzei ndani ya beka la kasa. Ndani ya beka la kasa nga muzei. Ewe beka la kasa. Awagale huwete wa singo hungi. Kumwe. Kakati dozo kute muzei. Nogana. Jaki gende, wanye zilizi dofe, nyende, zenja kui habako, leke, leka chema ni kecha aloka. Tuwa manye mwena, tuwa manye magezi gamwe. Nyeche ya gara chimu, janguna ukakafu, uraga, nte nyumba, yamwe. Ejo choka wazwa pasa, ejo chifeko. Wolone kwa utangi nga wanga tena ngebe, uwechi huli nga wangpoha, uwanga wakolachi, uwoyo nga asashule wafe, aoja kuwa mpangu. Mbande muka kamu, ozenga weka la kasa. Chere jagali ya dara. Ozenga weka la kasa, ozenga kwa nchi. Njagala. Mwenda kusama. Mwombefu. Ojiyo kwa tula. Ensonge jende sojime. Ensonge jende sojimanyi. Ensonge kulese. Mbuziza. Ensonge jende sojimanyi. Njitegele dewa no. Katibuwa. Mbuziza. Mbobango huli natino tojimanyi. Pula wasi. Mbobango manitino tojimanyi. Pula wasi mkunyunyule. Oli musajja mkulu oina nenvi ngenda ku extreme oichicho ekikuzjamu pula wasi evirura de kino kirungo bongo magezi kaaturo mbulire thank you.
omulabi wazula mazima I always respect musho zange mbasagala kulekaniramu nezo omuntu bwontaga nti noli musimu nange ntandika okwetreatinga ngomusimu muzeyi sange agadde okuvuma musimu naye kutebelezamu singa abadde mwana wo singa abadde brother wo ngomukazi oli omwana we bali mukaba emyaka gyamala kutera ogimanyi ogimanyi ti abaagala ebiweddebe bangi gwe nayani ayagala ebiwedde bebaagala ebiwedde nyo soko ve kusimu nyama tetuzza wano gwe okubeera ngaoli kusimu njagala mutwalemu amagezi owulije tetuzza wano gwe okubeera ngaoli kumusimu omukyala oli amaziga gakaba temulowooza ni musimu gwe nyama entebe zoli muno toli mu ntebe zo za muvubuka oli ndi mubawa last woni lwe mutava mu bitu bya mutabani woli ekyo kyo kikuwulira nkolangana mumbuza nkolangana sirina kyendi naye ndi mubawa last woni muve mu bitu by'omwana woli bw'obanga okimanyi tino omwana woli yakuwanda ekikumi oli waddenga okwata obono gwe musajja oba ye musajja I don't care nye olowooza gwe osoose osaba lisiiti olowooza gwe osoose osisinkana asaba lisiiti gwe tokwatibwa ku nsonyi omusajja gwe mwatoba naye singa wagenze nadda olete lisiiti leeta endagaano yakuguza byonna ndowooza n'abazimba bonna gwe wabaleeta byonna gwe bireete ave mu nnyumba bwebanga yo gwe tokwatibwa nsonyi okubanga maama omukadde oli mutabani wange eri yagudda omusajja gwegumaimadala omwamizaaki naawe baleeta bamaama ng'oleeta oyo bwessebo yenze kenyini ono gwe tuli musikakembe owulidde ekintu kyetwogerako kirogera ku bulamu omuntu ono gwe tuli musikakemba si maliwaga mwe gwe mutuulamu ono si walagi wammwe eno si bbaala please eno si balaebyo si kyenjagala tinjagala kundaba ate nkuwanda eddakiika bbiri obe ngaofulumye muzeyi ekyo kyoyogera eddakiika bbiri oja kufuluma njakubaka nja kufulumya njakufulumya bwobanga omanyi njakufulumya bakuwasiza munju womukazi olina ebiwandiiko ebyaliwo nga bakyayiniaakimani ate nkukakasa enyumba yange bwoya ondaba bw'oba ondaba emyaka gyawe teginatuuka kuzimba nyumba eno wazimbawa wona wenyini wona wazimba wona wenyini mwebagala ebiwedde lwaki tojjamu magezi nobaekikyo oba n'obukakafu obulaga nti kikyo kakati bwe ennyumba ebanga yaabwe baleete obukakafu obulaga tennyumba yaabwe obulaga tennyumba yaabwe ne bajja bazunga bwate omwana yagweddala waliwo omulalu ategeera tewali mulalu ategeera tiri mulalu ategeera kati yamanya ddi ti wano wewenga mulalu ategeeraekitegeeza gwe munootanga waloze nesente nokeera nononya waterese muzeyi kino kikusuubiza kula gwogenda okeera ku macyanga nawe oli mulalu ogenda kundaga nkugenje gwogenda okeera ku macyanga nawe oli mulalu omukazi oyo amaziga gakambye mumutunuulire wa ezo nkulumba mazi abo banoonya bunoonya bayigga buyizzi bano bamuzeeyo bamanya b'ennaku zino abo baveeko gwoli bagezi gwoli muto mbakubamu kade nandifunye omwana ng'oyo oli muto sooka ndeke nkwate n'ono naye lwaki mukwata jagala soke nkumalirize ojja kunzija ku mulamwa ojja kunzija ku mulamwa weesaasire wekka weesaasire wekka akeezimbira tekaba katono tekaba kato madamu nkuwa last warning bwe mba nga mukimanyi nga mukimanyi nti omwana oli alina sente zinateeka ku nyumba mwandibadde bagezi nemusibamu ebyamwe nemuva mu nju eno ojja kunoonya nga tondaba ebyo byonna byonna byogambo ebigambo ezi nannyini wano
Oja kunu nyanga tuundaba. Bigande ze. Nyago chizemu. Sina gwete satisa. Nenchu kugangi. Bigande ze. Kubanga noe. Kona sirika. Kona kusunye nene kumwe ya wanu wango batechi. Sima ya kukuse. Noe mufurumia. Nene tomurara. Nengwe nyago. Tula wantu noli musiu. Omusaja babaso wano kugira kwecho ngomu. Nao chimanyi tina nyumba yyo. Aja nyumba yye. Yava kono miyamutu. Kuna ulimusiru katolinga kuna ujebalo kwa nole kabao kwa msejo kwa mwato wana yungu no salawo mloge katikala mjibu bato vera uwa mwaga ya tuwe kwa manche chimera umutuwa kuwele kwe ukula kwa wanyoko zeko singa sako leno wani kwa tumbavu kumanyoko kumanyoko kwa wanyoko singa zani msajia mkosi nga kwa undaba na wale uwe ya wani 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 umkaza fana na uwe chichia china kwa mkosi kwa ngeche chino. Listen to this stupid. Nakani kwa tunuli ango mguwa gorina. Guli goita mkazuo. Guli ya ele mkushomba kasa silo. Nera mwana wabani. Yago obede. Eyo sarwa. Because ya kuzimbira. Eyo sarwa. Because ya kuzimbira. Obuwe usiru. Watika na kuzimbira kwe. Afika jinzo wanoe wake. Shhh. Olihe uo. Hili ni alajerike mshule lieka kwe mukere. Nyawe. Ono saga la kubana. Basaja bimuwa sawa sa saga la kumanya. Eradi defendinga wasula. Nzira kubwe. Bobango chimanyi wakwata sete zomu kasaja nchidamu. Osobola okusekanga boyagara. Osobola okudayanga boyagara. Osobola okumwenyanga boyagara. Ne enaku yo eyo kabe jatuka. Echo chukubu. Mami wa magumo ya rota bulozi. Nchidamu. Alikudanchino. Arota atunula mufee kono. Mumulama. Mwuloza okusirike naku jasirikide mwuloza ya sanyi. Talina naku na awe yomu bibubi. Katuwa choma na wabani tomujako kale dogo liwa mkeka ko. Oyomu bibubi. Arabi kainabi ya bagedavi zenga tuwa liranjina. Ani ya biku gambe vya doko. Tomulo ganga ko. Gamu ya gasas. You are very stupid. Sira banga kumkazi musiru ngagwe. You are very stupid. Kwa musiru. Nza musiru niyawa. Nze musiru. Nge musiru. Nyabo nze musiru. Uulide. Omugeza ulira lumu. Mami ono mveko na awe. Fekaba, temu swala. Temu swala. Temu swala kubanga mulimu bintu yomu tunga mulayo. Umu mkwaneo. Mwetemu swala. Umudu wa leo. Mutu nuni yo mkazi huli. Mkazi wa mlawe. Sini mlawe. Bitu yo mwana wange. Mwana wange. Mwana wange. Mwana wange. Mwana wange. Mama saba kusaba. Obe bintu otu ala mkazi mwange. Na wajia kuzara oboza de. Niamba mama wango mwana wango mfeko. Tufeko. Baba wasa obela ne musajia wa mungu ya mwana wange. Bela mungu. I'm going to go to the house. Niamba, mani masoko mkaba maziga. Niamba mvile kumana wange. Niyago mkwega hindi. Bobo manichino inacho wakulu. Kumanyana wajia kadi wangaze. Bobo manichino inacho wakulu mwana wole. Baby, gana maziga gabu kunguzi. Zesina che mani. Gana maziga gabu kunguza. Kwenawe, kusajia kato chokera. Kwenawe, sinika. Sinika. Chiyo, uwe, sinika. Chiyo, mwana angasia, yabona abona. Yabona abona, yabona abona, yabona abona. Yabona abona, yabona abona. Wajia kufungiruwa msajio, mfungiruwa. Iyo, wafungiruwa na mfungiruwa asia. Kwa mwalago. Mutawa niwa wakudimba ni mwagwa kwe daru. Bebi, bialilo kufamu. Teni mula kwa kakirira. Ataka kigele kuka mechikabu chino. Kogo mwana wa mula huu. Wali wama wali atajaja mama na huu. Mutuwale kutabika wanasiku tabika. Mufaku mwana wange sikala no mukazi wo. Mutuwale kutabika. Ne mundekele omwana mumfeko. Mutuwale kutabika. Mwana ange mumfeko. Gida. Mwana ange mumfeko. Na yeto sibimanyi ate siroganga. Obimanyi.
mukadde wajibe ya kwetaru ne kugamba wangamba ebyo sagala kumanya nakana ko wandi batonga bamama tukole tutya wawaza kwanza nodira kitawo mumuleta munju ate mungu ali mujali mushawo nawe sagala unjine mu ate wachi sikuja baba mwana ange mumwera bi wana wa mwana wa bana mami mureke sa mungu wande fuunji mbega hili bwembanga mumanyi osobola okutuula nga bw'oyagala osobola okusalako nga bw'oyagala ekyo sikiganye naye mu buwombeefu obungi nkwegayiridde musajja gwe bw'oba ng'olimu amagezi ng'olimu akatoola tuula ne mukazi wo muve mu bintu by'omwana nkiddamu wali olooseeko neeyanziza nkugamba wali olooseeko Sasa ama kage yazimba ufunye mtisalino kati urota ndota urota nyamu wabachi manyi juno mwana ya gende kata na gende okube che muri mukabi ya mukazo mkadomi mko tute wotu no basende zo mwana mwari omu yae nawe nyeri wachari mwana mtoto na manya bayaye dobali kuyaye akolo ni manyati ya bayaye jebali nga gwebondi Ngambo kumiaka jaka akawalaka akawalaka kwa nitu nori muyaye kweje miaka Nye kutuweteleza mungu kweje miaka Okuwango kolo muyaye nofumbiwa nobe nitu yomana kweje miaka Omubia vera wanu mubia vera mukomera ntuwala Ntuwala mukomera Kwa sika wana mukomera because manya kwa binga mwe Okolo otia Oja kumanya Na manya otia Oja kumanya Na nisi mjagala Very soon Very soon Very soon ebe veko Wajini watandikide mrungeze ni tupatu ogera Atuwa yogero vya katano yeye no chichi Program zula mazima Program zula mazima Gaja zula Kuma kakande wetu wendi Bye bye Tutuare na kuya Sawa tutuare na kuya fe Tutuare na kuya fe Mutuare na kuya mwe Tutuare na kuya fe Mwai sawu Tutwale naku ya Mutwale naku ya mwai saa uwe mwamu itanga mgeenda Tetatanga la kumanya mwamu Mami funafuira masoka afuira wana babate Sawa jamtuge Funafuira masoka afuira o Osa wala ukuogele vigambo vyo nebio busiru Abantu waba siru nga mwamu ugele vigambo vyo sisiru Vigambo vyo ugele vyavana bato Vyavana bato Walo mwamu Omusati owe vinga uwe tayo ugele vigambo vyo Vigambo vyo ugele vyo ugele vyo Mwenye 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 mwenye